obuntu bulamu kibanti kugenda mu kkooti tugenda ira tuli mabega we kintu ekyo kuba tetuli bamativu olw'ensonga mu kkooti yasembayo ngenaku z'omwezi 14 ogwo januari omulamuzi yagamba mu nsasire abaaliwe bajja kuba bajulizi bano yagamba mu nsasire kituufu obujulizi mubulina era mbulabanga butuufu naye ekiseera kyayitawo obulu bwaffe obwakubibwa si bwe bwalangirirwa so nga obujulizi bwonna we buli obumala okutwala omusango gwo mu kkooti obeera otya n'obululu obuli nvalide obuwera 10 mu constituency emu naye ng'ate buli polling station obululu obuli nvalide era bwabwa bw'oyo kandidate omu ensonga bbiri ze yawa ekisooka nti yawa obudde obw'okuwulira omusango ng'obudde buweddeyo ekyokubiri n'agamba nti declaration form ze twaleeta twali tulina okuleeta eziri certified ezirina copies ezirinako stamp ya electoral commission naye electoral commission teyazeegaana yazikkiriza so z'ensonga bbiri ze yayimirirako naye ku bujulizi bwaffe talina kye yabwogerako era teyabuwakanya ekino nekisigala mu mitima gy'abantu nga bagamba tulina okugoberera tulabe nti abantu bafuna obwenkanya bwe ba nga sifunye mu bwenkanya mu kkooti esookerwako ngenda genda mu kkooti high court mukitegeeza okutugenda mu kkooti of appeal nayo tujja kutuukayo fred ogamba nti agenda mu kkooti ndowooza y'ensonga entuufu era lyekkuba ettuufu kubanga tewali kisinga ekyo ebyokulwanagana ebyokukubagana ebyokuvumagana ebyokugamba biki tewali asobola kukikola era nze kye musaba bwe butatya kkooti agende kkooti kubanga yeesalawo byonna